mwasize mutya mujebale koje mutusake ngaloze sali na save amwe bale kubanga mugwira ndine ligawe kirifisali ali ku kamera yakole chifana nchino osate mpozi nokuwanga ee production yenna watu ya chikwasaganya kakati Meseach Ssemakula abantu bulijje bebuze ekimuluma bulijje bamutebereza okuba ko nebirwadde bimuluma kati nayogedde obulwadde obumutawanya era obulwadde bwalina newankubadde abasinga bayina bwe batebereza Meseach Ssemakula obulwadde bwayogedde bwalina siwuliddemu bwa sirimu Meseach Ssemakula vudde n'agamba nti mulwadde wa sukaali sukaali ki diabetes muzungu Meseach Ssemakula aina diabetes nita ina AIDS oba HIV akawuka kakaleta mu Kenya nga basinga ibalowooza newankubadde kino si kiteeka okugaranti era si kikakasa wabula kyatugambye kyekyo agambye nti luli yavaayo emabega kawo n'atamwira nnyo abantu nagamba nti lwaki mutulowoozesa okuba nga tulina sirimu nze Meseach Ssemakula nero nandi mayinja ebbanga litubaddewo singa sirimu teyatutta dda ye sirimu waffe nga mulungi oyo atatukyusa ak atatukeza atatukozza atatupeeruusa atatusiiwuusa atatukolako bulabe bwonna ye bannaye ngubu waffe wanjawulo nagamba batwane mwerekerawo okwogera ebyanjwanjwa mulekerawo okusabuka n'ebigambo mukwogera ebimuyinako obujulizi kakati neki mu interpretation y'amangu nekiyagala nti oba oliawo bye mwogera bya bulimba nti balina sirimu ba nti balwadde ba mu Kenya naye okusinziira ku kyagambye agambye bulwadde bwa sukaali era kino temukyewuunya omulaba akozeemu omulaba ng'embeera egizeemu sukaali so si ebyo mugenda maaso n'okuba nga mulowooza kakati ebikira ku ebyo tujja kuba tubibagamba naye nga sofa kyekyo kyagenze maaso n'okuba nga akakasa abuusabuusa osoogera n'omwebuuliza nze siri musawo wa Meseach Ssemakula ate sigenda kubeera kuba obusawo sibumanyi era sijja kuyingira naye mba njagala nyinza obutabisobola ekyokubiri si nze ye kuba ye yasinga okumanya obulamu bwe kakati nze so agenda nengala nti nga nti alimba oba nti mutuufu 100% nkugamba bye mmanyi ebyayogeddwa bye nyinako obukakafu bye sinako obukakafu ntayi temunsalako bigambo nze salina sifu.